Ebya Eddie Mutwe ne General Muhoozi byeyongedde okutabuka. Bobi Wine awanda muliro ago genkuleetedde. Nkwaniriza ku Falke Official mukutuuka ogenda okuba ng'oyita okumanya ebyo n'ebikwata ku baserebu bo wano mu ggwanga Uganda ko n'amawulire agaba gatambula wamu n'okutuusaako firimu ez'ebina Uganda nga zizanyiddwa mu lulimi Luganda ate era nga za butundutundu era nga gwe azinyumirwa nja kusaba obeere nga nte osubscribinga kubanga kati saa zino kafirimu kaffe ke tulina akatambula bakayita First Love oba omukwano omukake beera nga nte okanoonyaako olabe ki kyentegeeza. Kakati amawulire genkuleetedde oluvannyuma lw'omuduumizi w'eggye lya UPDF era nga si mulala ye General Muhoozi Kayine Rugaba nga ayita ku kibanja kye eky'omukutu ogwa X abasinga gwe tumanyi ogwali guyitibwa Twitter yafulumiza ekifaananyi ky'omukuumi wa Bobi Wine oba gwe tuyinza okugamba nti President w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga ekifaananyi kino kye yafulumiza nannyini kyo ye Edward Ssebuufu abasinga gwe tumanyi nga Eddie Mutwe era nga ekifaananyi kino yakitadde ku Twitter nga omukulu ono Eddie Mutwe omutwe gwonna mumwe wamu n'okubeera nga ekirevu yabadde amaze okubeera nga nte akisalako era nateekako obubaka obutegeeza nti ono Eddie Mutwe General Muhoozi ye yabadde amuyina nga amukumidde mu basement ye oba kyoyinza okugamba go down asobole okubeera nga nte amuyigiriza okubeera nga ayogera olunyankole. Ebigambo bino byamazeewo akavuvuŋŋano akabadde kamaze akabanga nga kayitingana oluvannyuma lwa Eddie Mutwe okubanga yawambibwa wiiki ewedde nga poliisi wamu n'abantu ab'enjawulo babadde tebamanyiiko mayitire ge kyaleetedde abantu bonna ababadde beebuuza okumanya wa Eddie Mutwe bwe yabuzibwawo gye yatwalibwa. Ekifaananyi kino olwalabiddwa ku Twitter abantu bakoze omulimu gwabwe ogw'okubeera nga basharinga amawulire nga bw'okimanyi nti ennaku zino buli omu munnamawulire kyasanudde bannakibiina kya NUP wamu ne bannabyabufuzi ab'enjawulo ne bavumirira nnyo ekikolwa ekyakoleddwa General Muhoozi era nga bagamba nti kino kityoboola eddembe ly'omuntu wamu n'okukozesa obubi obuyinza. Ne bavaayo ne bagamba nti okibanga ddala kituufu General Muhoozi nga bwe yataddeyo bw'ati obubaka nti yalina Eddie Mutwe lwaki tamutwala mu kkooti n'abeera nga nte agulwako emisango bamanye misango ki egimuvunaanwa. Wabula Bobi naye yayise ku mikutu gye egy'enjawulo n'abeera nga nte ategeeza bannakibiina kya NUP wamu nabo abaagaliza Eddie Mutwe ebirungi n'asobola okubeera nga nte abagamba nti bannaye omuntu gwe tubadde tunoonya omukulu General Muhoozi mutabani wa Museveni yamulina era n'abeera nga bwatu Bobi Wine asazeewo n'agamba nti olunaku olwaleero saa zigenda kubeera 8 bagenda kuba nga basisinkana wali Makerere Kavule basobole okubeera nga nte bakuŋŋaana mu lukuŋŋaana olw'emirembe olutali lwa byabufuzi wabula okubeera nga nte babanja Eddie Mutwe wamu n'abo abantu abaasibibwa ku by'obufuzi nga emisango gyabwe tegitegerekeka bulungi wabula nga beekwasa kimu nti bakola akavuyo mu nsonga ez'ebyobufuzi era nga olunaku olwaleero essaawa zigenda kubeera 8 Bobi Wine asobodde okubeera nga nte avayo n'ayita abantu mwenna abaagaliza NUP ebirungi abantu bannabyabufuzi ab'enjawulo wamu nammwe abaagala eddembe eri munnayuganda wamu n'ensi ey'emirembe musobole okubeera nga nte mukuŋŋaana wali Makerere Kavule musobole okubeera nga nte munoonya ku nsonga eno engeri gye musobola okubeera nga nte mugikolera amagezi kubanga omuntu okubeera nga avaayo n'abeera nga atulugunya omuntu ate n'avaayo ne yeewaana nga teri yadde asobodde kubeera nga agenda okumukwata ku mukono oba okubanga alina engeri gy'amuvunaanamu basobole okubeera nga ekintu ekyo bakinogera eddagala kisobole okubeera nga kiva mu ggwanga Uganda era nga ebyo ebiriwo njagala okutegeeza nti yes Bobi Wine asazeewo okubeera nga nte ayita olukuŋŋaana era asobole okubeera nga mmwe abaana babeerayo wamu ne bannabyabufuzi ab'enjawulo basobole okubeera nga nte bafuna engeri gye babanjamu abantu baabwe abaasibibwa ku bwereere oba abaasibibwa ku nsonga y'ebyobufuzi basobole okubeera nga nte bateebwa wamu ne Eddie Mutwe asobole okubeera nga at least atwalibwa mu kkooti bamanye ensonga ki eyamukwasa oba ki kye bavumuvunaana okusinga okubeera nga nte bamutulugunya n'okumwonoonera eddembe lye nga omuntu ate asobole okubeera nga yes wabanga talina misango oba alina emisango basobole okubeera nga bamanya ki kye bazzaako oba waawe batandikira. So byebyo ebiriwo sigenda kubanga njogera bingi okujjako kubanga nkutegeeza nti okumanya byonna ebigenda mu maaso ku nsonga eno beera ng'osubscribinga tusinkane mu vidiyo eddako. Mukama Katonda akunkuumire. Bye bye.